chitambe mulungi Yesu mulungi Esu vize,
Tusabe abana bamulekwa balete side yeno abakati bakonga basembera kumpi barusabe katonda kitafaliza byonna mukama tukwebaziza olwana longo nebanga lyomwaddo okubeera ku nsi mukama nga tugenda mugalamiza mu kifo kino kiva tusaba mpango kitukuze era okiwa omukisa abeere omubiri gwo gubeeremu otusa ku lunaku luli olw'okuzuukira bwe lutuuka mukama omuzuukize mu maanyi mu Kristo Yesu mukama afe njagala tusome ekyawandiikibwa nnyiriri bbiri zokka Abatesalonika kisooka sula nnya olunyiriri lwa 16 ne 17 tugamba kubanga mukama waffe yennyini alika okuva mu ggulu n'okwogera waggulu n'eddoboozi lya malayika omukulu n'ekkondeere lya Katonda nabo abafiira mu Kristo be balisooka okuzuukizibwa naffe abalamu abasigalawo ne tulyoka tutwalibwa wamu nabo mu bire okusinkana mukama waffe mu bbanga kale bwe mutyo tubeerenga ne mukama waffe ennaku zonna kale musensikanaga mwekka na mwekka n'ebigambo ebyo tugenda kuteeka nalongo imberudda mu kifo kino naye bayibuli ebyawandiikibwa bitugambye nti Yesu bw'alijja okutwala ekkanisa ye kulwarapucya abafuba n'abafiira mu mukama waffe be bagenda okusooka okuzuukizibwa tulina essuubi nti afiiridde mukama waffe era omubiri gwe Katonda agenda guzuukiza ku lunaku luli n'abali b'abalamu tulyoke tugende tusikire obwakabaka bwa Katonda so mu kiseera kino twagala mukwate emimwa Hallelujah, Sasina,
tugenda kuziika. Kale bwena tugenda kuziika kaibule kale fofofofo mungu mungu. Karonda chikabwa mulinye lya Yesu tusaba ai Katonda awumuze emitima omuze abantu bonna emitima gyabwe abaana abazukulu na famire memba bonna era n'abaddayo bonna Mukama obakulembere Mukazika, sembera kumpi osuleyo. Sembera kumpi ojozi kutoka sika. Chala mufumbo aine miaka namu ebiri amela Fort Poto Jibali ya Sibuka kati amela Luangoma Fort Poto Mama Jerry tufunomu keka Oh no. That's what it is, Elga Babino. Yoswa esulemu nolu njilili nolu veneveri adie adie rino nawe jakula angashe nao mbiguru unji teka musikidi gavane yoko zijiwele zitela auratuka musa mweleza wa Mukama kuyamalo kufa Mukama nagamba Yoswa omwana wa Nun omweleza wa Musa ngayogera na yuke lanti Musa kumweleza wange afuti kale kakano goloko ka osomoke omuga guno Yordan gwena abantu wano bonna muingire munsi jemba wa bo abana ba Israeli katoloksa na lugamba bulitonja muli nyamu etigere chamwe nchibawade muingabwe nabagamba Musa kakatu wano Musa wolu alero ye nalo omuddu wa Mukama nalongo afudde agenze abantu bonna okuva jjo wadde owulira ng'abantu bagamba nalongo lafu lafu ya nalongo buli mu agenda gisubwa smile ya nalongo agenda gisubwa obuyonjo bwa nalongo agenda gisubwa abazukulu wadde bagamba nti jjajja ng'atugatta ffenna ebyo byonna bye badde boogera wano bbanja lyaky eri olina okulaba ng'abaana abamu balina n'okuba nga bakusinga obukulu naye kati ofuuse maama waabo era olina balabirira ng'abaana abazukulu olina batwala ng'abazukulu laava eyo nalongo gy'abadde ayina okwagala okwo nadde ngamba abantu singa Katonda asobola okunsenerako ekitundu n'akimpa ekya nalongo okwagala kwa nalongo kwalina eri abantu kati ekino Musa Mukama kyali agamba Yoswa ky'omuddu wange Musa akoze eki afudde kakati nalongo abadde muloko nalongo abadde tasabira abaana batugambye nti nga bwe bajja ewuwe tebamugambako nti kano akadagala kekanyweza omwami
natachi bagamba na bagamba chimu mwesige Katonda nalongo alite yeraguza nalongo ngayagala Katonda ensongolo chituliwa nawe ndala kukutira ageri ngangena kusabira Katonda oyo Katonda wa nalongo gwabadde na ye obere na ye Katonda wa nalongo akuyambe Katonda asanyusiza nalongo nawe akusanyuse kwanga nalongo afudde tanakuwadde katusabe kakwase Bible yeno ngekitala wachino chekitala chafe abandi kukwasisa obwambe n'amafumu n'ekino kyekitala ebizibu byonna bisobola kuwonera mu Bible ye Mukama mu linnya la Yesu twagala okwebaza olw'omuzaana wo nalongo agenze ate n'oleeta omulala adyeri Mukama ayinza byonna adyeri nga waliwo omugugu munene n'olugendo lunene mu maaso ge tusaba Katonda gwe asobozeza nalongo omusobozese muyimirizeewo muyambe asobole okulabirira abaana baasigazza asobole okulabirira abazzukulu baasigazza asobole okuba n'okwagala kuli kwennyini eri abaana abo Mukama abeere ng'abanoonyaako ng'abaagala erinnya lyo Mukama lyongera okugulumizibwa ate adyeri yongera okunywerera mu Katonda n'omutegeera okusinga bw'abadde amumanyi mu Kristo Yesu Mukama waffe amin twebaza nnyo okuba nti nokkiriza n'obeera mu bigere bya nalongo Mukama akutuweera omukisa okwijjako kintu kyokka tenandyagadde basabe batuwe ekibbo bakusibirira entanda bakuwe sente z'olutandikiramu okulabirira abaana bo kati muleteyo ekibbo ono nalongo omulala kozi naye abadde adyeri aha kati adyeri kwa adyeri kati adyeri ono kubanga ate bagamba omwana muzukulu agambye nti nga bw'ojja nga tajja kugulira ekintu ng'ate akikuterekera si bw'agambye kati mutufunireyo ekibbo mujje muyizeeze adyeri naye mujjeyo n'akantu kale muteeke wano wano wenyini waali omuteere ddala wano waali abajja ba famire kale Adieli ni wakuita kuba mama wa bana bangi. So adieli atahana traininga kuba mkikaro kikimu. Nimbasaba mwansabile hakuba omulimu mkoto. Betunanye ngonzi nzini. Enyingi muno. Nzini, nezini, ezini kaza hukamiza mwana wange Susan. Nao ni mwurole ngonzi kwa zini. Anilaba kutipoto mbabanyi wa kile ngonzi. So, kintikie ngonzi ito mkituwa mpira. Wagonza abani. Wagonza abani. Nisemeliwe muno adieli kuliko mama. Adieli ya humuile. Mkatina. Mkatina muno. Peitu naingana ya kabuza ninyoha adieli kuraki. Kwa mamnyowe. Kurugaila adieli ya kwa akuba akankoma mwira cyane mu mezi bone yabagambira ko ndabatahandikire adieri ni ukujya kwa mama abana bange mbe ni ndasaba mwiza hankatito kumi na tisa munganyire teto sebeza munganyire mbe ni mbasaba abana bange mwiza hankatito abana ba adieri abandi baloire nkimanye twakwiza kusakwiza hamu beitu ninza kubagonza already nkabagonzira tikuja kutandika kiro kimu abagonzira nkabagonza muno nenye umebale kumbanza nza kukora kiona jemusobora kugumiza mni mbagonza
anenye mutanswaza mugumize mugonza abantu be mumanyire takumanya then ekintu kindi abatamanyire rutoro munyambe mwegeyo olutoro sinze takumanya olutoro arumanyire kakiro leto abandi abatakurumanya mubamanye then abalahanu mwijage mulambule potipoto potipoto kisweka kirungi muno kipokele kiobranguzi niki ni mbagonza muno amina isomo lokozi wange mulete sede za dieni omusa barabara arabara bidiraja mulete sede ze Tukutenda, tukute Yesu Yesu mori mwana Wandiga Omusa Kunaziza Mewaza Omulokozi Idana Fuba ufubi Okufu Nemirembe Nayeno Nero mani Liritetala Okwea Biza Yesu Tukutenda Tukutenda Reza Yesu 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 Oli wana wandiga Omusa Ipo unaziza Nebaza Amen. Tuyaziza nyo yonna nge kanisa ebyaffe tubikomeza wano mukama abatuwera omukisa. Amen. Ogu mama wawe adieri nogonza mwana wawe omulisa webale katusabe sale sembayo mukama tukwebaziza nyo Olabu chimucho na echimate wano. Tuku saba noro. Tukwe wazoro msika adieri. Tukwe wazoro waba ntuko na. Mukama tukwe wazanga bata ambula badaye wawe. Bata ambu zebulunji. Leko mkono gogo ama nikubiru wa muna po. Mukwisho yusu mkama wafi. Amin. Mukama wakukumbire. Awatuwe romkisa. Mulinyala Yesu.